Walero oba kuvajjo mwadde muze muwulira ebiboozi ti Mayiga yazze ku TV n'agamba Kabaka olwava Germany okola abasobe n'akyamako n'agenda nabibi okuwummulamu naye nga ffe betwali bagamba dda ne baleta ekifaananyi ky'omuntu agenze okuwummula tubagamba namwe mwerabireke tetugenda bakaayanya ne tusirika naye obulimba busooka ate amazima ne gasookayo omukulu ono mukulimba tena yamukwatira nsawo njala tugende empola mwenna abadde bagobera puroguraamu yange ebi mulimbulange mmengo kati emyaka giwezeena mbadde nzijambabuulira butya Museveni lwe yajja butya Museveni Mayiga bajja abambowa ku Kabaka ne baleetako abasirikale ne mbabuulira nti Museveni ne Mayiga bakola enteekateeka ejja abambowa ku Kabaka ne bateekawo abasirikale baabwe muwuliddeko omusajja gwe bayita Edward Ssempijja eyabinyisa mu nsuwa n'adduka nga bwe badde bagamba nti yakulira abasirikale abakuuma Kabaka omukulu Felix Kulaije yagambye bw'ati wuliriza bulungi nnyo naye ng'ekyo tetunakikola tutuma abasobola okutuukirira abatuukirira gy'ova oba olwo tukusuubira okubeera bakutegeeze bwezina bwe nnaku abiri mu olwo ng'olutumu bara awe without official leave wajihia awolo kati awo bwezimara okutuma meseji ya awolo tutekawo board of inquiry ofisi ono waki yabula na yabula oba yabuzibwawo kuba kinene okubatuga nti yabuze ninga yabuzibwawo so we leave the channels of tuleka okunoonyereza kubeere ku gazi so bwe tumala okuzuula nti ddala kyeyabula nga tumujja ku strength olwo aba afuuse disata kati disata ofisa alina kuwenjebwa namba b bw'otumibwa omulimu ogw'enjawulo special duties nga Ssempijja gw'abaddeko kapiteni Ssempijja ate olina obuvunaanyizibwa bwankizo wanu wakwasa obuvunaanyizibwa obw'enjawulo tetugenda kulwayo budde butono mukulu Felix Kulimbaje azini mukulu Felix Kulai je kigambo lai kitegeeza kulimba kati mu Luganda otugamba nti Felix Kulimbaje mu Luzungu nekibeera Felix Kulaije is good at lying but no worries wasanya ka Richard Peter Mayiga njera soka kutegeeza nti tugenda kwambula n'obulimu tubulekebwe tutya video etandise abadde bazze bangoberera ebbanga lyonna nzize mbagamba nti omukulu ono Edward Ssempijja yabadde akulira ekibinja ekikuma Ssaabasajja Kabaka omukulu ono yeetaba mu bikolobero okuba nti abadde akumira Ssaabasajja mbuwambe omukulu ono yeetaba mu bikolobero ebyokubbanga ebyamayo ya Ssaabasajja Kabaka mwe yabbira n'ensimbi enkalu hadi cash mu dola jiddamu omukulu ono yeetaba mu bikolwa ebyokufutizanga Ssaabasajja Kabaka atamukkiriza dda okwetaaya ku biragiro bya Museveni omukulu ono abadde ng'asomola ebyama bya Kabaka ng'aliwa Muyiga Muyiga n'abitwala ya Museveni era omukulu ono yeetaba mu kikolwa eky'okubba ensimbi za Ssaabasajja Kabaka enkalu eza dola n'abula nazo kyatinkula akabanzi ka Ssaabasajja Kabaka n'agoba omusajja ono kuba mukuuma Mayiga n'asindika gaayo ne Tanzania ewaabwe eri embaziba agenda afune ku ddagala v'omwange era yamala wiiki nga bbiri n'akomawo bw'akomawo n'ayagala dde ku ki ku gaadi ya Kabaka Kabaka namuga ntaye omukulu ono n'abeera mu Mmengo awo nga waali kati wabadde Mmengo awo nga waali Mayiga ng'akimanyi bulungi nnyo nti omusajja ono amanyi ebintu bingi ebikwata ku Ssaabasajja Kabaka n'ebikolobero ebyeyakolanga ku lwa Mayiga kati njala sooka bazzaamu katono emabega nsooke mbalage bulungi nnyo
Munkola entufu ya maji ne UPDF act esoma weti. Omusirikali yenna wa UPDF mukama awe yabera CDF. Mpulide bwabera CDF buli kintu kyonna kyakola ayina okulipootinga wa CDF. Ya ino mworu kusa okole kintu kyonna. Nadanga kisuka kudute jibamu sindi kokorako. Omusirikali wa UPDF inatakizi wa kufuna orders kufewa private wa muntu kwa ita civilian. Katinjala soka batageza. Nemu UPDF act etekali somanti. Any serving UPDF officers is not allowed to cross any border of Uganda without authorization from his boss. Eteka elia UPDF act. Litegeza teremo sirikare enda wa UPDF akirizi wa kusala ansalo ya Uganda angatafunyiru kusakuwa wa CDF owa akulida amaje. Sime guli, ere teka lisomanti omusirikare wa UPDF tateke ndo kufuna oda kuwa wa mtu yenda owa bulijjo. Takirizi wa. Kati amaje kavudina gagamba ati sempije ya buze. Tare nikako. Inaba mononya. Oroku baki echili mengo chitokota sechi sani kile. Omukulu wa Sanjakaru Charles Peter Mayiga. Nga sinzi na kumiti imba gano je. Ya gambi buwati. Ya gambi buwati. Kumiti imba gano jibande minja. Nga already kati. Awakanya echa ame spokesperson kula iji. Nti sechi tofu. Ya gambi buwati. Kansuka wapasu mbasu mbasu mbasu. The Prime Minister of Uganda, Charles Peter Mayiga Sarunga Murengeja, has said that the head of Kabaka Protection Unit did not disappear as alleged by Afande Felix Kuraije, who has already declared him a wanted person. Sarunga Murengeja Mayiga said Captain Edward Sempija went for further studies abroad. Officially wrote to him about, however, sources say that Sempija flew to the exile in South Africa after being implicated in money deals in Mengo. What about that? Nti, afutu badde kuwa katikilo wa Buganda, Sarunga Murengeja wasanya, agambi, nti omukumi abadakulina ekibinja ekikuma Ssaabasajja Kabaka, teyabuze nga omwogezi wa maje, Felix Kulimba bwe yagambye, nga bwe yamulangidde nti yabuze nti laba mwetaaga. Sarunga Murengeja yongera maso na agamba nti Captain Edward Sempija yagenze ku misomo emitongole ebweru era yengo omuntu yamuwandiikidde era nti yamufunidde sikala. Katika amba nyonyole. Teri muntu wa bulijjo asobola kufunira scholarship mu sirikali wa UPDF. It is impossible. Era teri mu sirikali wa UPDF asobola kufuluma gwanga tategeza mukama awe. It is impossible. Ekyokubiri, omusirikale nabo bagenda okufuna scholarship either va mu UPDF nga bamusindisa ogenda okusoma bwe bange eri private nga iye ebera intano mukama gwanga wakati. Kati Mayiga bagamba nti yafunidde ono scholarship ngani era iye ngani oyagala kungamba nti Mayiga kati osinga CDF wa maje ga Uganda ero singa kulimba jo buyinza nge yavudde okola statement ani afulinga ani kamba somere yoluganda egamba bwete afutubadde kubwakatikkiro bwa Buganda avuddeyo natangaza nti akulira eje erikuuma Kabaka eriya Kabaka Protection Unit Captain Edward Sempija teyabuzeewo nga abali ebweru oluvannyuma lw'eggye lya UPDF okulangirira nti ono anoonyezebwa. Wasanyakaru Sarunga Murengeja agamba nti ono yagenze ku misomo emitala w'amayanja oluvannyuma lw'okufuna sikaala nti era yamuwandiikira mbutongole n'amutegeezaako ng'omwogezi wa magye lya UPDF spokesperson Quick Flyje wavaayo nga Quick Flyje yavaayo naganga 15 n'ategeeza nga 15 Mayi nti Captain Sempija yabulankanya okuva mu mirimu gye era anoonyezebwa. Kati mukulu ani alimba bonne kati mutegedde bulungi kati ndi wano kutegeeza eggwanga muwulire bulungi nnyo.
James Birungi kuoli, Felix Kulimbaje kuoli, Bannayuganda kuyobali. Kambo wa maulida matufu. Omukulu ono, Captain Sempija, Mbagambi ya ba, sendeza saba sajja Kabaka, nebi wandi kwa yoyomu gaso yu adenga asumula na biwa maigama ya na biwa Museveni. Era Kabaka yali ya mungo badda, abadde baziba angobe lida. Kanjada tegeza Felix Kulimbaje, nemo kwa anugo, Charles Peter Mayiga, kumwe simanyani asiwazani. Mayiga tuso kubanga inobu hizo msingo wa FCDF, kati uliviza. Njala tegeze guanga naba antumwe na mba tegeze nti omukulu ono Captain Mike, Captain Edward Sempija ono yafurumye eguanga lya Uganda kwa tuogele sawa alimu guanga lya Amerika eno jagendo kufa ingile guanga lya Canada uvisele vitalibie walako wa hizeno kweko unako mu Europe so singa wili wagenti alimu South Africa oba nditanda furuma kuba sosezi muina bili tiali mugwanga ya South Africa oba tanda furuma ye kwese no omukuru na yengi dede gwanga ya America jagenda kuva yosoro se Canada mwenza no muri akoko mu Europe je mujja okatono nnyo so njala tegeza bana Uganda mwenna no kuma kutukwa saba sajja kabaka mutegeze nti omusajja ya kunyagulwa nako tulugunya mukuru Edward Sempija Captain yengi dede gwanga ya America era jali ali abutalo kuba timusubula mulaba atambula ye kwese nore nsonge yo mwurijize bulungi ku nsonge tiba kulya sentezo na ye uri mtu ogenda kuhebuza ono yasobodde ati okufuruma ngatategeezeza bakamabe echo kombereri wo ya saba sajja Kabaka buli muntu amanye ebintu bya saba sajja Kabaka nga amanyi nti jinzo munyira ngataba dali kumpi ne saba sajja Kabaka obanga akozesebwa noba musiru mutole tole nawo nzo kwagalo binyike mu nsuwa bikugwe nkoto bwente bwenje kugamba engeje yafunye mu visa semanyu sijja kulimba aomba nkulimbi necho wamanya ali mu gwanga ya America bwana ava engere gwanga ya Canada kati Felix kulaije tebaddamu kubuzabuza mu musajja ali mu Uganda ye kwese bichi no is in USA, from there is going to head to Canada, but later on, he can end up in Europe, according to my sources. So does I want to get the world.